ekitongole kya NEMA kisobokera ddala okubanga kyaweereddwa enguzi eggwanga eddala. Ani yagamba NEMA nti okuzimba ku mazzi kyonoona obutonde? Uganda si kituufu nti entobazi zaffe zisaanyiziddwawo bubi nnyo. Nti si kituufu nti bw'okuuma entobazi weeyongera kukulaakulana. Si kituufu nti bw'ozimba ku ntobazi oba oyonoonya ebyobutonde. Enkola ey'ekikugu bagiyita sustainable development. Mu Lungereza waliwo kye tuyita bandwagon effect. Buli generation ejja n'enkola zaayo okusinza ku bintu byetunuulira. Kakati generation Z eno gy'olaba eri e Kenya, ekyamazima efaanagana era n'eri wano. Naye eyeri eri fully mobilized ate tebatya nnyo. Ku 10 musatu tonyeza USAT Radio 4 ensonso zino kikumi ka tonyeza musanvu Radio 7 era ka gyebagikulu b'omukama Kabali Ganze Adam Kungu ndi ne Honorable Fred Mukasambide nga tuwayamu mu biriwo mu ggwanga ne Kenya wali za wamu. Well, badde wali nabi President Museveni nga avaayo tukakasa nti population ya Uganda kyaddaaki ekoonye obukadde 45. Basa mbo kubala ndoza kwa ngo pukada satu mbuna 2014. Yes. Kakati lero yali 2012 I think. Yes. 2012 ndoza. 2014. Mm. So yina kubala mu 2012 ne tabala. Anebo nitongeze miyake vili ne babala 2014. Mm. Kakati president atuganti tuli obukadde anambu tano. Babija mu population census sende yaka kulevwa. Unfortunately, abamu kufete batu bala. Mm. Despite publicity jetu wako na kumikutu ja TV ne radio, bane mujemu bale, kakati nze nebu za wachite, siriyo wa muku bukade buno. Alega ti olaba gwe alinanya wane watali binya okutuke uo. Olu wali ye byalo, abampuliriza bimuino kumanya. Ngo kuva kuchine echalo kugenda kuchiralo ita kulukoma. Olukoma jiba miti. Ndoza, jiba miti ichejo. Nkuma. Nene bati indi la buti indi zingo. Ita uo, tosobola kuhisa uo motoka ya degali ya depichi pichi. O ita uo kubigirenga wete ngerera. Okusalo genda kuchale chila. Okusalo genda kuchale chila. Walu waka techalo nga buko. Nga chok genda ya ato ita Kenya. Nuli okokoma uo, otuke uo. Kakati ya abobo na, tosobola kugamandi babala. Nolo echo, government tujikulisa. Okutuka kwogo muendo gwa abantu milioni ana mwetano. Kale tuchitegede jabo bibabaliddwa ako. Nefe tubadde tujja tulabe biwandiko bya government ebimunga byogerana mu musanvu ngo kubalate kunaba. Nibyogera mu ana mu munana. Naye kati bwe bibanga kati ebyo kubalira ddala biri ana mutano. Era tekyawo kanyo nibize birowozebwa tizibadde ziri mu milioni ana mu musanvu n'okusoba. Mm. Tubakulisa. Naye ndoza bafunye ekyokuyiga. Mm. Tulowooza ndi government tetunaba ku tusujja kufuna program tusunsulire ddala tutegeere. Mm. Abantu bategeere government kiki eriko mukubala mukubala. Okay, kuba mba mukubabaliddwa tebacha ina nawe babera abamu kubabaliddwa tebayina baba jeewo ddaba bali babera bagamye mbuno nti butirani mulubiji ate bacha senda bagende wala tujja ensonge eyo njagala abatuuliriza bwe tunafuna obudde tujisomesa next week Thursday NEMA eteeka okubanga twagala gavumenti eteekewo okunoonyereza nga bw'enoonyereza ku nguzi. Ekitongole kya NEMA kisobokera ddala okubanga kyaweereddwa enguzi eggwanga eddala. Can you say that again? Ekitongole kya NEMA njagala okusomesa abatuuliriza mutegeere nti kisobola okubanga waliwo eggwanga eryakitaddemu ensimbi kiremese okulaakulana kwa makolero wano mu Uganda nga kyerimbise mu kugoba abantu ku ntobazi. Njagala tufuna olunaku. Why do you say that? Just give us a brief hint of why you think so. Njagala kutegeeza mwami Kungu bw'okebera akati tukebere ensi esinga soka webuze bwe twali tusoma mu primary. Njagala batuliza mutegeere nti bino ebimu n'ebyangu bisobola okunnyonnyola. Twasomanga ku kye bayita means of transport nga waliwo ne kye bayita water transport. Bw'ogenda mu bibuga nga Amsterdam eryato likujja kulina edduuka erikussa ku dduuka eddala. Bw'ogenda e Benin
Benini wano. Baina nebibuga. Ebyazi mbibwa kumazi kwenyini. Ngabiono kutambula bitambula. Ani ya gamba nema. Ntio kuzimba kumazi. Chono nobutonde. Ani ya chiba gamba. They want to restore the wetland. That's what they say. For what purpose? Njagalo kutegeza, tukebere nsi yonna. Amawanga agasinga okubeera ne Westland cover. Bolivia. Agasinga kuba ne? Ne Westland zi, nga weziri. Bolivia eina square kilometers emitwalo 14 nezisobamu. Wetlands. Wetlands. Eri ku list oba ku lukalala lwa third world countries. Ne ntobazi zaalyo. Hey. Uganda si kituufu nti entobazi zaffe zisaanyiziddwawo bubi nnyo. Twayingira mu ndagaano ey'okuuma entobazi mu 1988. Gavumenti eno ndozanga yakamalako emyaka ebiri. Twali tuyina square kilometers z'entobazi emitwalo esatu n'ekitundu. Gye emyaka asatu mu mukaaga emabega. Kati tuyina esatu. Mu myaka asatu mu mukaaga kukendeddeko. Square kilometers meka. Tano. Zoka. Ezo zisobola n'okuba zikendedde naturally. Abantu ne basengawo. Uganda olunaku olwaleero. Siringi ya Uganda. Ezitowa okusinga siringi ya Kenya. Kituufu ekyo. So kugamba nti yegisinga. Naye nkulaga nti obuzito kati etandiso gisinga. Kubanga kakati bw'oba obuzito bw'essente. Tugamba nti enegula zino. Naye obala ku magnitude of extension of weight. Oba kitegeera. Bw'ojja obala. Eri stronger kuba eri yekka eyaffe ekola ki? Erinnya. Ekisinze okukola ekyo kubanga we have industrialized okuviira ddala 2015 paka kati. Ebintu ebyali bikolebwa Kenya, sabuni, ani, buto, bichi. Byonna byavanga Kenya. Kakati Uganda. Yenyini ya kola import substitution. Fetu bie kolera wano. Chivade chinywezeza production capacity ya Uganda. Ngegende erinya. Njaka lo kutegeza. Nti contribution ya manufacturing industry. Kuri current estimates za Uganda. Eri 27%. Na ye kwezo. Percentage enene esinga. Eya manufacturing ye nyini. Ngojeko binokware ani 15%. Out of the 27%, Uganda ebadde ekulira ku bei ku speed ya wagulu. Uganda ebadde etandise era Kenya yebadde efiirwa kakati. But nema ejewa kino kyeriko kyetandise okukola ekigenda okuzza industrial capacity ya Uganda emabega. Ani abagula? Ani abagula? Wojje kigamba nti wateeka okubanga waliwo eggwanga ery'omuliraano. Eligulirira. Eribadde ligulira obubi ennyo. Yes. Nga manufacturing industry ya Uganda. Yes. Ekula. Ng'eggwanga lino liryayise mu nema. Bwe kiba kisobokera ddala. Yes. Okubanga lyabayiseemu ne libawa ekyoja mu miro. Hey. Mufutize amakolero n'abantu abali mu ntobazi. Kubanga bwe bamaliriza bagenda kudda ku namanve. Bagenda kudda. Bano chevaliko tuino kuchira bila wonga techina tuka yo. Tiba kulimba mwami kungu. Wateke doku teke wa woku nonyereza. Tweta agabu waba angawo decision ingeye kule wanema. Wabereo joint expert committee. Ngerikoba economist. Erikoba environmentalist. Eriko governance platform nga kudiko na haba kulembeze. Nga betufuna expert opinion yeberemu. Nobody will ever echaletera kino njagala kutegeza echaletera eyo agreement ye fe jetwasa ininga mu 1988 agreement yeyo boba ambi bali kubanga tweet wa third world it is on account of two precincts Obama wanga gebaita ganato Obama wanga aga western wa ye eranga boba ensi bajibuza ne bagama nti are you pro east oba pro west. Era tuliza so ne president we gwango no bibali bachalwana. Yeba amubuzanga
oli pro east oba oli pro west naga nti haa miyamu pro Uganda kakati nga egwange litabeera nga ngaliwagira Soviet Union oba teriwagira ludda olwa west olwali mu America Bungereza n'abalala kitegeeza nti mwe muli ku ludda lwa nani aligned ne babatuuma third world countries naye ate bwe kyajja kikyuka IMF netaniko kwechusa kati negamba ndi kati netuke kiseera nga third world kitegeeza ebyenfuna byo engeri gye bitambula meja lenga batunulira ebintu nga bibiri ekisooka basobola okutunulira low production rates nti ensinga byekola bitono abatuuliriza bobanga byokola okutunda bitono kitegeeza ero n'obwavu webuli ekyokubiri struggling labor market nti abataina mirimu nga be basinga obungi mukwanga ate era nga baba baina tebaina mirimu nabasomesa ndi okubeera nga tolina mulimu ate nga gowetikko omugugu gw'obutakola the burden of unemployment kye kitegeereza ddala nti ensi eri wansi oba tennakulaakulana kakati abatuuliza mulina okukitegeera Uganda eri ku lukalala olw'ensi ezitanneetuuka mu byenfuna mukimanyi bulungi wano nti pulezidenti w'eggwanga olwolwa ajja n'abasomesa n'abagamba nti kakati nti twalese universal primary education era ne mukuba ne mu ngalo nga mugamba kyayiyiza nnyo naye njagala mutegeere nti ne sente zennyini eziweerera abaana bazitusonyiwa mu mabanja ngaze mu mawanga ge bayita highland developed poor countries era ebiseera ebyo mwabikungundozo jukira twalina prime minister w'ungereza bamuyitanga Gordon Brown naye ebiseera ebyo yali tannafuuka prime minister mu gy'ekyenda kati naye nga yali chancellor of the exchequer obanga minister wachi w'ebyensimbi kati ebyo ebiseera ye yali chairperson wa monetary committee eya international monetary fund era bwe yatuula yennyini ye yagamba nti kati zino ensi ze tutadde mu kategore eya highly indebted poor countries tuzisonyiwe sente zigende mu kuweerera abaana abato era nga buli nsi ewandiika proposal eya UPE nga bagiwa sente Uganda kwe kuwandiika n'olwekyo kisoboka n'okusoboka nti tetwawandiika kubeera nti twagala nnyo okuweerera abaana naye twawandiika tufune sente erezi muno okubibwanga nga zijja zibbibwa so n'olwekyo njagala abantu baffe mutegeere ndi bwe tuba twawandiika nga twagala kuweerera abaana kirungi era ekyo kigenda mu maaso naye nakyabaweerera abaana ba Uganda tebali mu Uganda batusonyiwa mabanja amangi nnyo ezo sente zigende kuweerera abaki abaana so n'olwekyo njagala abatuuliza mutegeere nti si kituufu nti bw'okuuma entobazi weeyongera kukulaakulana ekyokubiri si kituufu nti bw'ozimba ku ntobazi oba oyonoonya ebyobutonde mbagambye nti waliwo ebibuga ebibuga bizimbibwa ku mazzi mu architecture omukugu ow'ennaku zino nabawadde ekyokulabirako ekyakabuga Amsterdam akali e Holland nti ko abatuwuliriza osobola okutuula mu lyato ne likutwala ku dduuka lino n'otalaba mu kyoyagala okugenda ku dduuka eddala n'olinnya eryato ne likutwala ku dduuka eddala nabagambye nti waliwo n'ensi gye bayita Benin eyo nsi nno bambi nno yandibadde si teyakulaakulana naye yalina n'ekibuga kati kikolanga kyabulambuzi kyo baakizimbira ddala ku mazzi mu mazzi mwennyini lwetwandiise nga floating city etambula n'okutambula yo baagizimba ku bulinga bu island ku mazzi kwennyini abatuwuliriza enkola ey'ekikugu bagiyita sustainable development nti wakati mu kukozesa ebintu byo obeera obikozesa abantu babeerewo ate nga nabyo bijja kusigalawo kuba biriwo ku lwabaki ku lw'abantu njagala kino ekintu mukitunuulire mwami kungu empologoma bw'eba egoba engabi buli kimu kiri mu kutaasa bulamu empologoma egoba engabi efune ekyokulya etaasa obulamu n'engabi edduka ku mpologoma ewonya obuki bulamu tewaliwo ku byombi kiri mu kukola nsobi byonna byetaasa egyo emisinde egyo gya mugaso nnyo era tewali wajja kutiisatiisa nti egyo emisinde kibi kubanga empologoma egoba engabi nedda Katonda bwati bwe yateekateeka kino kiyina kukola kino na kino kiyina kukola kino buli kimu kitaasa bulamu
abatuuliriza bwetu tubetu ino kutunulira ebi environment ebibuga ebyomugaso nga Shanghai byazimbibwa ku mazzi. Wano mu Uganda amazzi twagadduka ko galiko nyumba za feffe kinomu ate ekibuga nekizimba ku busozi siwe gitaina na jalaga kakati ebintu bya Uganda tebirina planninga. Twagala ba expert ku environment nga naye bekutene expert ku byenkulakulana nga bekutene expert ku byokulembeze bakole joint expert committee yebe fulumyanga reporter ku biki byetwagala okukyusa kyusa sechitufu neme limu kuzaho wetlands nema nakugambye nti tuina trillions tano namba eziretebwa nga zo ziva mu manufacturing 15% out of the 27% contribution ya industrialization ku our current budget eva mu manufacturing abatu uliriza makolero gonna gali mu ntobazi gebaga teka kubanga tochayinza kubera na kibuga nga Kampala nga waluwet factory nge ya mukwano nga waberone factory ndale kola moto kanga nati bazumuza wakati mu Kampala tichazoboka so bina kugenderi kakati ikintu kino kyebaliko njagala okukulaga ekyokulabirako egwanga le baita Ireland lio ebyobutonde byalyo entobazi lyazo zaali malawo by 90% 90% so that country is 90% lutobazi lwagwao by 90% for roughen kugamenti square kilometers emitwale 3 nechitundu mu miaka 3 mukaga twasigaze 3 twakaje ku square kilometers 15 miaka 3 mukaga jinza nokuba kisobokera dala nga jigenzerwa butonde nga mazi kati bukazi kakati na yeyo Ireland 90% of its wetlands zagwao ngezi simba mu crops obe bimera ebiribwa ebitundibwa na yo olwalero teri mu third world countries kakati bobali bwe batekawo eno Ramzo convention fe tutandika okusayini ngambu tugenda kuuma kakati kibanga bola babatuuliriza nti emirimu abagala okukola mubeera Kampala ne mu byalo temugendayo naye batwalayo nga mufudde baziikayo buziisi kakati gana amawanga ga Afrika boba liba agala ne bakola industries zaabwe ne bakola buli kimu ne bakola buli kimu ne bagate mufayo ntie tuine ebyalo Afrika byebyalo byaffe tulizikayo boka batukumire ntobazi fe tuberengeza fe tuzimazeo tukola industries tukagawale basigalenga fe tukola bukozi nga boba sababu sabi that's very bad fe tulinge chalo cha a dumping katate kujirese bulungi ebanga dumping ground abatuzanga bamuina chitezi kitezi woyitira n'omanya nti kati abantu banyonya amazzi kwanga obucupa bubuno bali anyo bino kuba kakati Africa kati Uganda gwe gyomanye nnyo atuuliriza ye kitezi abatu uliriza abatali bana Kampala gye tusuule ebisaaniko by'omu Kampala byonna ne bivundireyo abagala ne babikolamu n'ebijimusa kye kitundu ekyatekebwawo site kanzo KCCA okuyiwa mu era abasomba ebisaaniko by'omu Kampala byonna byonna awo babiwa kakati Uganda nema eyagala jifula kitezi ya Kenya yo Kenya ekola makolero mugira abantu wano Kenya ekankano kamala tuba tutunda kasoli waffe ngegamba nti mulimu aflotoxin ze tugenda kugulawo president na atesa ne bagulawo chokanga bantu baffe yep. Tubayambe n'okufuuka bakulembeze naye bekyanga omulundi gumu kubanga balaba tugenda maaso amata gako makunsalo ni wagalo gagana. Nibaga, kakati njagala mutegere. Ebigambo bikwatagana na katale. Bigambo bino kuingiwamu. Kubanga bio owe chifuba ya itawo. Egwanga be muba mwagala likulakula nerina kwe isanga tulera. Tulero mtuwe gwalio gogwe bateka kaka pime chitanda. Na ye gogu singa kupima wegu na ita. Newe chile macho kuitawo mtuwe guba kukozechi. Wiseo. So, neme ruanyi sankula akulana. Nema ruanyi sankula akulana. Erimu kwe gamba, it is on a frolic of its own. Nti, mchinyumu eche chitaro, bali mkusazamu. Olaba out of the 27%, the construction sector contributes 6.6%.
kati 6.6% of 5 trillion is sente mekezo bobo ibaji yaba samba busambi bizimbe nebikuwa nema temuavu wazabantu na yetu eta agokuno nyeleza atemuna leta biwetie nga temuna ba kutandika kuleta biwetie kusula nyumba za abantu. Okay. Kenya jagara tutandike na kunsi gira echifana nye chinene kucholo waza kudevelopments ezigenda maso Nairobi. Nairobi manji Nairobi yo vila dalambia fayo abatu yuza chensaba mutegere nti Kenya eina inja ulu nene mubio bufuzi ku Uganda echisingira dalo kuteka we inja ulu nti amawanga gabwe gasa chimu kubuli insonga amawanga gabwe abakulembeze bago egwanga lijja lizaala omuntu ne bagamba nti kakati e Busoga nga edda baberanga n'omuntu nga omanya nti Basoga nsaadu bwayogera Busoga ebeekoze eki ebeeyogedde right honorable Kadaga yali akizimbye nga bwayogera Busoga ebeekoze eki eyogedde wano mu Buganda twabanga n'abantu nga ba Abu Mayanja wali woba ne Mayanja Nkanji nga bakirwanira nga bwe boogere wulira nti Buganda ebeekoze eki ngero bo tula nabo byoteesa nabo Buganda ebekkiriza kati tekikyaliwo kubanga gavumenti eno yajje kugamba nti okuwuliziganya nga mwogerera mawanga bakiyita sekitarianizimu era ne bakugamba nti kibi emyaka gye bamaze mu buyinza bakugamba nti gwe kukkiririza mu munno olw'okuba mugatta eddiini oba okukkiririza mu munno olw'okuba mugatta eggwanga mbu kibi nnyo kakati ate nammwe ne mubikwata nga mulowooza bibi no ekivuddemu kiri nti kati tribe kifuuse sente nti abayina sente bakkaanya ne babonyabonya mu abatayina kakati kiri kyavaawo tewakyaliwo gw'oteesa naye kyovola abanti n'ebibiina by'obufuzi mu Uganda byagaana tebirina maanyi kubanga teriyo toyina gw'ogenda kugamba nti ekina ekibiina ekyaffe kirina ono nti bano bwe balagira ensi yonna ewulira olaba kakati saawa eno obwakabaka busobola okwogera ekigambo abantu bennyini ababugendera mu sinsongo babwakyoli oba bwakya nti munyi bonna bonnaffe twa Buganda bazobeera bwakabaka naye teriiyo buyinza kwogera n'ogamba nti eggwanga eryo lyonna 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 kati ligenda kuteeka mu nkola kye bugambye ogenda okuwuliza nga waliwo amaloboozi agagaana kyebwogeddefetuganye era kati owulira ne ku social media waliwo ebivumo waliwo ebiki kakati olw'okuba tetwafuna nteekateeka ezo saawa eno mu Uganda kyawukako ku Kenya nti wano tewaliwo mobilization clusters tewaliwo muntu ayinza kutuuza abantu kiro ne bateesa nga polisi tetegedde ne bakeera ku luguudo naye Kenya gyekiri basobola okutulaga kano kaffe ngaffe olwaleero bw'oloba olaba vice president Gachagua agamba mbu DPP yabadde ayagala akola olukwesi kwesi okuteeka omusango gwa Bekalakaasa ku nze ne Uhuru ndoza n'abantu abalala kakati gw'olowooza ekyamazima kiba kituufu nti tamanyi ku bigenda mu maaso Gachagua nga deputy president tekisoboka so amanyi bulungi ekigenda mu maaso ate olw'okuba nti Uhuru yabonyabonyezebwa gavumenti eno ezeko eya Ruto kati ate abakikuyu bannaabwe ne babagamba bakwatagane ne Gachagua mutegeeragane kuba naawe bakuli bubi n'addamu n'atandika ate Ruto okukwata ku mukikuyu naye n'amubonyabonya kyokka jjukira ne Raila Odinga naye alingiza bulingiza anoonyezaako kafooke aka African Union naye naye takkaanya nabigenda maaso baba kakati aba abantu abasatu baba bakoze tripartite esobola okuyita abantu ne bagenda ku street
Neba chusa ne government. Abasa togira ku Gachagua, deputy president kati. Mm-hmm. Togira ku Uhuru. Former president Uhuru Kenyatta. Uh-huh. Nebaba. Nebaba. Raila Odinga. Erabo wuli liza statement ipo naze bakoze. Ndaba bakuba, bakuba government. Bakuba government. Kakati atene wajja chini chintu chino chibaita Generation Z. Omanyoli wachi uli rolo kwa bachisala kwa ni wajita Geno Z. Oso wolo kuloza ndi waluo mtajyo wa maje. Geno. Ya kule mbele haba bubuka, bali mkweka la kasa. Mulungeleza wolo che tuita bandwagon effect. Generation Z beba ntu wabaza alibu okuva mulukumule nda chenda musambu. Okutuka mwaka nkumi biri kumi na ebiri. Baina emyaka emeka abo. Na mwana zaalidwa mu lukumu tubale wa 97. Mm. Baba lina emyaka bali mu 2 mu 8 2 mu 5 awe wati. Kakati aba abana okunonyereza okubayita ba Generation Z. Kubanga Generation Z zino mweta gani muzimanya. Waluwo je bayita Generation X abo bazali bali ku mu 9 nkaga mu 5. Upaka kuchinana, umenda chinana. Mm. Abali mweje miaka. Sima nyi kungunawe mwogwa. Zendi wa 1992. 92. Mm. Kakati gwe. Mboka kwa, si gwa mu Generation Z. Gwa mu millennials. Mm. 1981 paka 96. Okay. Kakati bine bintu, walo basaire nti, boba lukumulu enda abili munana paka. Lukumulu enda na muetana. Abo ne kulutalo Second World War bali wo. Umwami Museveni wagwa. Awa wagwa. Awa 1944. Aha. Mm. So kakati njagala kutegeza. Nti generation zizino. Abantu bano baine neisa. Eza uka. Kubuliche baba batu nulide. Bokebe da haba tulirize bintu. Ngabo ebyali. Bobikebe da bifana nyi ebyengo yezebaya ambalanga mujenga. Kakane nsambu. Olabi dadalange mpale. Bazi sibira anga wano mkundi wa mwoyo. Mwoyo. Pala sibira mwoyo. Aha. Mm. Nga nene nyo boloboto muansi. Mm. Mpale ne jange ka. Fefatu kilo kusoma museke ndule. Nga abana bonaba zude. Engeri yoku sibira mpale wansi wa olubuto. Mbukati ne olubuto nerugu wako weruti. Nga bole mwaya gala kufana na buwati mbwabeda mugaga. Mm. Kakati saa weno. Mpale kiri deri wansi katanda weye edabi kakechi tundu chinene. Balance, quote and quote. Kati Generation Z, ne underwear erabika. Bebasiba balance, underwear ne erabika. Erawa lubo professor Gwendalina ina gande hanzi. Chenoza miaka kumi ejijia. Mbale ati baba libera waba bubuka bajazi kuatanga mungalo. Ngotekera buteke zinti ajirina na ajirina mungalo. Kube gende ya ambuka. ya soke na mchifuba ne jangeka. Neda wansu olubuto. Kakati ya genda underwear erabika. Buli generation ni jane nkola zayo kusinza kumitubie tunulira. Kakati generation ni zedi eno jola verie Kenya. Echa mazima. Efana gana erane neri wano. Na ye yedi eri fule mobilized. Atete batia nyo. Who mobilizes them? Abantu abo baina. Social media? Social media chechisoka. Echo kubiri baina olulimi rumu. Pasachi. They have got a language of communication. Itibo baina oluswahili. Mm. So wano inzo kumobilizinga ayogero lunyankole na agama yejide chifido mchichobu ya imba jina kakati oyoye na agamba yoyogera vya chisiru kakati kati bo abatu uliriza baino lulimi ruchi lulimi rumu rumu. Mm. Olulimi olulumu kastalu kanya kuchintu bako mawala because nawa ulide unrepo I'll keep interjecting na waganti we are non-partisan, we are tribeless, we are partless, we are everything less. Kakati hawo. Mm. Umanjiba tugamba wa mikungu. Nsonga ziringa bili. Fembio bufuzi, buwabanga te wabade mu meeting ya chilo sawo munana. Egwo munana. Nga yata andi sawo kusa tuwe chilo negwa munana. Si chilo unji kwe gatamu activity ya salidua hawo. Kwenoje gatamu kusawa nyezo kumacha. Obera na binji nyobi otate gede. Gwebioli mkwe gatamu. Muku nsonge soka. Nsonge yokubiri bagama. Nti gwebe kastotu ulanga kumeza yebi kolebua. Obe bitesebua. Because chiga ambibua. Nti mutimu eyaba antuka katugezaba uira abatana. Mm. Wateke duu kubawa umuntu nga yeba mkozesa mweyo timu. Eh? Edaba kuwama gezi. Tika stoke beranga kugrupu ya mwe. Ngatola wa ogwe mkozesa. Katichitegeza yegwe.
Biri philosophical. Buli group eteka teka ekintu oba kibina kya byabufuzi oba kiki waliwo abantu nga bo bakozesebwa bukozesebwa era bw'okeberanga nga abantu abo tobalaba mu kati ate kirabika ye gwe gwe bakozesa obukozesa waliwo ab'obwongo ab'obwongo aba planning yes kati bana abaana aboogera emisana nga bali mu activity bafutu soja bo kye baabagabidde nti tribulesi bo tebamanyi kubanga ekyekiro tebakibaddemu ekyekiro kyabadde tribe fulu kakati bo naye bwebamala kitegeka ne bagamba naye okubeera nga n'omukala enjini mwali wadde nga luto mukala enjini tugambe tribe ki tribeless kakati awo n'olyokojjuza abantu tribeless genderless biki bayinza nok ebintu bingi nnyo basobola byogera naye waliwo ne bibalekayo tugenda empola horrible so are you therefore trying to say and tetulabe Kenya na wankubadde bibatulaga ni tebiri ya affiliated kuchibina tewali ya kunga bulimba olika kati waliwo meeting echireyo waliwo akazu akakundi ba nyini bwongo abali mukosa bana abana abakozesa abana Kenya abatuliza mukimanyi bulungi kakati njagala kuwe chokulabirako waliwo omanyi mu Africa muno kizibu government iyo nayonna oba kizibu system of governance obutabera na kikungo kya babuligedi era boberanga nga nawe munteekateeka yeye byobufuzi tosa kutendeka yogana gakasuka gakubisa migo na mayinja kizibu gwo kulowooza ndo jakulembere gwanga lya Africa mu nsi yonna yonna mwebali naye ebiseera bisinga obungi nti bw'okwata government oba yingiza majje naye banga biri babivuddemu ebiri civil Green Brigade ye yayamba nga Mugabe the late ye yamuyamba kuba Shangarai Kiboko na wangula akalulu wano twaina Kiboko squad ne tumaliriza Kaihura na atendeka kino ekyali ekya crime preventers yalitendeka nga ina abaana abaweza omutwalo mulamba at some point ba crime preventers yaganti bali okadde 10 na busatu naye alimba gwalinga mutwalo naye gwakolanga nga ye nyini yasalawo ne opposition candidate gwabalaga ya singa amanyi era ku nomination ya 2016 aina candidate gwe ya wabas ezitaka wanzi wa kinana nga zijjuddabo nga mukubidde ne t-shirt ze natandika rale ya nomination nga ye wa amanyi nga bera likiridde amama mbabazi so nolwecho ebi ebintu biberawo ba mungiki bowulira yeruto yenyini bwe yali akula na ye yali memba w'ekimu ku ebyo ye bayitanga Jesse la Muzeyi Ruto echa moyi yokubali akubbe emigo yali futu soja kati bowulira yeita hasola agenda achifula kirungi runji mbu yali mkozi wa amiri muneda yali futu soja ngali mu youth brigade je bayitanga Jesse la Muzeyi eya moyi yali nkubya amigo ekuba emigo esobola kuba ebyalonga mukaga okusinzira kubanga libaba bulide libaba kubiramu era ba komanda babwe babiranga biwoti bamuitanga totomani biwoti yali minister mu government ya Moyinga ne wamanyi nyo so lwache ebyo bibera bwe bito egwanga lya Kenya lize lifuna obutabangu nenga lisinzira kumukulembeza abera takanyiza naye nga atakulire gwanga damba kubanga jukira betrayals zezi sinzo kuleta kuzimu Kenya. Nti wetwali katugeze abafuzi ba matwali nga bali mukulwanyi sibwa. Kinyata bakole ntalo bani bagala abafuzi ba matwali bave Kenya bafune independence yabo. Jukira nti Jaramogi Oginga Odinga azalo no Raila aliwo the late. Yeye nyini abazungu bamutukirira nako ngolo Kinyata ali mukomera. Ne bamugamba nti kakati gwe kiriza fwe tugenda kiriza tukulekere obwa prime minister abatuliza bungereza ye ntegera yayo omukulembeze w'okuntikko mu ggwanga mu byobufuzi abeera prime minister si president nga wano naye era tabeera prime minister ngo waffe wano uli aba mulala ne era kakati
nebamu wa obwa prime minister tugwekiriza obere government ujikulekere Jaramogi na agama antinze ngabamu gama antio bisobola osobola bulungi naga antia tewali uongerio nanze jengenda bisobola ngate teacher wange alimukomera nulecho na agano obwa prime minister okutuka nga chinyata wa mutade ave mukomera abazungu bache unyanyo. And that was very serious mbanabi abufuzi. Mm. Omuntu okugana ekifecha amanyi kumpi president. Nayenga ayagala mukamawe bamalo muta abadde akulembera olutabalo. Chuka mukamawe nga baule gwanga ngoli muchukuyu ono ye muchi mujaluo. Mm. Kakati abatuuliriza paka bungereza bwe yakitegeera nti twali kyali kyakola nekola processi ne muta. Era bwe muta naafuko mukulembeze wa Kenya yasoka na yasoka na yena akwata munywanyiwe atamuli demulukwe na muwo bwachi a prime minister kakati ngalinga muwadde obumyuka boye abantu uliriza waite emyaka nge ebiri nga obukubagano batandisubute kawa abalindirizi banachigwanyizi ne baula basajja bana ababiri wenjagala tanikire hey. Amali indirize ngorugawude Kenyatta tata wa Uhuru kati hey. Ne Jaramogi tata wa Odinga yes. Baba kati kochi 10 Musa tutonyeza Usat Radio 4 and so nsuzina chikomika tonyeza Musam Radio 7 edaka jewe jikuru bomu kama kavali ganze Adam Kongo ndine Honorable Fred Mukasambide mga tuwa wayamu mubi uwo mguanga ne Kenya waliza wamu. Well, bade wali nti amali indirize nega salawo okutabula abakulembeze abomukwano webatyo bana ababiri era njagala okutegeeza ne wajja wabeere ebintu ebitategeerekeka paka abantu bano ababiri bwe bafuna obutakkaanya era bwatyo Jaramogi nayingira olutalo eyali deputy president oba vice president ebiseera ebyo naingira olutalo ne mukamawe president naye nga kyewuunyisa nti agenda okumulwanyisa agamba nze eyakulwanirira ng'oli mukomera neŋŋaana entebe eno abantu temuyinanki temusiima mwerabira nnyo nengane ntebeno dalanzo jinzi jeko manya batuliza na bagamba atena njagala chiba diramu ntibuliroba anga olimu kutema omuti nengo utemesa ambazi omuti gulite guinza kunyigira ambazi gunyigira muyini gwayo gugamba gwe dala muti munange gogo bakoze soku temanze kuhango muyini bakula muti nolo echo omuti tegunyigira ambazi iri eje chuma na yegu nyigira hande ne yechitichi naguo we muna angidala gugu bakoze seza okunkola chino chonkoze abatu ulirizo butakanya mubajalu uo na wachukuyu wavira daleyo paka kati nga uchata ambula era ulio luafa mchenda mwena mutabani wena ata andikira ukwata Jaramogi afa mchenda mwena Neju kilange bibina vyo ufuzi babi tade chenda muwebili. Kwanga ba independent gundi Freedom of Political Parties Act baji teka mparlament mulukumulenda chenda mugumu 1992 nebate bibina. Era Jaramogi na haba ngachakola chi. Ngachali nechibina achi. Kati kwa yafa waulo mutaba ni nale uka kwa tomumuli. Mutaba ni katie mutabuza. Baba. Katie baba. Lairo moro ndinga. So noluecho butakanya waveyo. Kakati haba tuuliriza ate njagala mutegere nti ate waliwo obutakkaanya obwabalukawo wakati wa Uhuru ngagezaako okukyusa ebyawandiikibwa oba ebyafaayo nti abachukuyu balina obutakwatagana nabajaluwo nga ataddewo enkolagana nga akyali president wakati we ne Raila Odinga era abatuuliriza ekintu ekyo kyekyali kigenda okumalawo obutakkaanya bw'amawanga agabiri era kirowoozebwa nti kyabumalawo
era kalulu ako ketuwa agenda mu akali ya Kenya ngamba fe because nze nebalanga muntu wa East Africa katanyo hono kwa mkwono nji so obuta kanya bwabali ababiri obwebiafa Jaramogi ne Kenyatta Jomo umwana ono ya Bumalawu katanyo nyo tebwako makuboboka bwasika na mawanga gabwe yes abajaluwo na abachukuyu ne bayimirira ne mujaluwo munabwe omoro rather odinga bisera Jaramogi the nabachukuyu and I think these are the largest tribes in Kenya okay nabakalenji ngati bakuze ne bolusi babagena ne babawulamu ne batemamu na ye izajja zitambula bwezi tyo so butakanyo mu mawanga ne bujja mpaka buyitirivu era ku kino kye bayita handshake uhuru ajja akole kitakirizi kamunsi akwata mu ngalo za Raila Odinga bateka we integeragana kati ye Ruto eye integeragana ye yalabanga yego bakubyo mupira bamusibide bali kakati fu omuntu gwetuvuga nyina ye ebanga lyo na mwatoga motandi kati tukolaganye mulabikanze muli mukumu oli mumutegeka musimbawo nzondeke ngatenze deputy president akubereddewo kakati Ruto Deputy President Omukalenji ni Ruto. Aha. Abigamba mukama old president Uhuru Kenyatta. Na yeye Kenyatta. Teyakirizganya na handshake. Aha. Paka kati. Teyakirizganya nayo. Kakati njagala kutegeza mugana wange kungu nti ebyo bufuzi bya Kenya tewabanga okalulu kali neck to neck nga kalulu akagwa. Kubanga omuntu eyalangirirwa yasingira kuje bayita plus 1 era yali ya bululu emitwala ameka abiri abatu uliriza njagala mu kitegere nje mitwala eja abiri twayingira ne koti era koti ekyajigana nakachiko kenyine akalangirire bivudde mu kulonda ke kutulamu ebitundu bibiri sentebe yebo ye kutulamu yalangirira Ruto ekitundu ekye kutulamu cho chaga manjo bie echa electron and boundaries commission ye Kenya koti nevera stuck ngatesobola kukola kiragiro kiragira ku opening servers ziri servers abatuuliriza byebyume byekikugwe byaletebwa okuleta ngebivudde mukulonda nga kibikasuka naye ababikola biri hosted waweru wachi wa Kenya nolecho katika tugeze sawe no koti yawa notesobola kukola kiragiro nikigamba nti nyumba yange yenna kulu tujiwambe amateka gawa nilite gakolaji tegafugayo okujja konga wabwa yabye mu koti ya East Africa yate yesobola okubako chekola obanga wagenze Kenya no waba mu koti zaabwe kati nolwekyo abatu uliriza election petition yeyo teyasobola kugula wo servers olokuba jurisdiction ya servers ezo zali Israeli nolwekyo kirowoze bwambu emitwala eja abiri omutaka Ruto yabba mibbe kakati njagala otegeere ekigenda maso nti Ruto ne Gachagua baba londa ku ballot paper ki emu kubanga abatuuliriza deputy president ne president ya Kenya yafulumira ku ballot paper kamu era oli bwatiikinga abalonze bombi gwe bayita running mate sibi awa nunti wano omu yasinga nalonda bayagala kakati kitegeeza olokuwa ya mujja mu bachukuyu yenga avudde mu Bakalenjini yagatta kakati atero hilo dinga ye yali ali na balala bonna tribes ziringa amakumi ana mu biri na ye tribes bibiri kigambibwa mbu zeza akola obutawera kale ne bagatta kabaluya kubanga mudavadi yali nabo then ne bagatta ko ne wetangula nenga bo balinga batono tuno na ye tichikirizika nti tribes satu za singa tribe za satu mu mwenda era chovola bandi abantu baga mwali muki obubbi kakati abatu uliza chenjagala mutegere saweno bwe obanga umusinga ka emitwala abiri kati ngagachagua go bakulonda na yeta cha kuwagira tacha muwagira tacha muwagira era ne Ruto tacha wagira gachagua era mchiko zaba da kuba mu Highlands
ali mukugeza ako kugamba nti gwe buli muntu atayita mumuka kumunta ka deputy president gwe naleta muka kumunta agenda mugamba gwe oli muntu mugezi nyo esawa yena tuino kola fenna agenda anonya gwana aleta kuwa deputy president mukalulu akajja amanyita chainza kudamu kujana gachagua. Now did the gachagua, where did the rain begin to beat us? Yes. Statement ya sembeyo. Ategeni ngagamanti. Mubili abidi muwevili mu August wetu walo ndevua. Ensiyo na yalie tuwagala. Matali ingasa vula mukamawe. Haa. Eyo statement je ya koze. Railo dinga ye statement je ya kola muspeech ye. Kuspeech jebawa kuhandishake. Era ya gamba anti. Tuwagenda ni tuwete sane. Nitutunuli ya nituvumagana. Nitukama nti gwe wampita kino. Nange nangamba nti nawe wampita kino. Kubanga ngeraba alimu kuogera speech ye alaga bajewo kukwatagana. Nagamba nti okukwatagana kuno twakuje mu kusoka kweyatulira. Wanvuma kino. Nga twebuuza where did the rain begin to beat us? That statement genda olabe speech ya Raila Odinga. Yenyini je yakola nolo echo akatabo katandise era abalisinga okulengerere wala balowooza timwami Ruto yomukuba president abagenda okubeerawo ekisanja ekimuchoka mu Kenya because bodi ne ba cabinet secretaries for example msajja minister wabo wa public service Korea mabadinga ayambali ya deputy president muruatu. Yes. Naga is a very dishonorable man. Kati olaba deputy president yoyo. Wakwata gana ne former president Uhuru. Jukira ne Martha Karua na yetali nabo. Echama zima bagenda kuluwa okufuna omuntu ayinza kuleta. Aba jaluwa mukalulu. Bakawe Ruto. Echicha aliechi zibu chiri chimu. Situma njibu lunjo bala Raila Odinga achaso bulo kuduka okuraninga nga president. Era singa Raila Odinga. Akwata gana ne Gachagua nebaja na amugama antika. Kati gwentie over the deputy president you are eligible for another term. Na yeri emu. Martha Linda mu. Jangu kubwa governor. Oba jangu kubwa chino. Olindono wamalire emu koda. Mfugeo chimu. Aje nga president nga Martha gwe running mate wa Uhuru abere campaign manager my brother Ruto nga system eganye bweti ayinza okubulwa engeri gya ayinza okudamu okuba akaluluke Kenya so nolwekyo abatuuliriza ensonga entuufu ezekalakasi z'abantu weziri naye ezo size ensonga zenyini ezireetedde ababayambako okwekalakasa okubaya ambako kwe gamba njagala mutegere nti ensonga weziri na yeziri nechiziza de nga chochichi chirala bamufuni de ngabu bagama nti enene mbwa nti tujifuni dolu jegeriru wayo Mwami Ruto chovola bayadu sema angune yegana budget na gama njiziza na ye njagala kutegeza singa olete chokula bila konti bulichi ntucheba nekala kasa kongo ochijao ogenda kuogera dindi guo kulembera Kenya. Because omusolo is a governance decision. Na chiba gamba that one. It's not political. So this is a wrong precedent, just said. Very wrong precedent. Era, tasobola kudayo mpopularite. Ngabu abade, ngagende de wano. Bobo ya galo kubeda popular, chinechi intu ngabu wandi chikoze, yabadai na kulembera konga Magufuli chia kola. You establish a state of dictatorship. Okumala emyaka egi. Abantu batandika okwagala olw'ebibala ebiba bivuddemu mu kyobadde okola. Result orientation. Obaka pressure kasusa. Because bowulira deputy gubatakkirizigenye naye. Ng'atandenye ebitongole ebikesi nti president bali mu lovely day myezi ng'ebiri emabega nti kino abantu tebakyagala. N'atali ku meeting n'akisikirawo eri mu ntandikwa. Ekisooka ye yennyini mutiitizi. Ruto. Ate time ilira kubigambo bye. Yalondebwa nga yesimbyewo ku lw'abantu ababonabona kubakozi kube emirimu. Muli ya mama mboga. Yayogera ku in fact ku campaign ye yali ayogera ku bintu bibiri.
baba mamboga abo hey. Ne boda boda hey. Mbele genda kuterera nyo kakati bomala natandika orientation speeches zezo nazo na mu intergovernmental organization is UN ani ngazo na akuba America to the extent ndiye unyano kwe unyalo acha ateba inza nokubala economy yawe GDP abajibala mu dollars why lwacha tetusobola but why agenzo okumaliriza nga bamuyise omanya America yoga na yera bisa bamuyitanga bola babe bayita akana akato Biden namugamba tuleko kone muntebe ye na tula muna agamba nze sikira banga nze nsoso kubera muna Kenya agenzo kwe no mutunulira nga aviri de dala ku extreme je yatandikira nadda ku extreme endala kakati awo sebo abawagizi bobo na tebasobola kusigala kyekimu abasinga baba tebakyakutegeera obaddala bakuwagira oba ina kuwa gabuwazi omanyi waliwe njawulo wakati w'okuwagira n'okuwaga era bannabyabufuzi abatera okukola ensobi mu bye basalawo kisinzira kwani gwaba wadde okutu amuwagira oba amuwaga akuwagira ebiseera ebisinga atunula maaso n'agamba nti luno lutalo lw'otaddewo luyinza okukuleetera ebizibu wandi badde otesa n'omusajja obo kitege naye akuwaga agamba nti ate kakati pete tugenda ate kutisibwa tisibwa omusajja mpologoma gw'oli ngabi naye agamba naffe ngabi tuli nsolo kakati atefe tuliki kakati oyo akuwaga naye kyakuwagamu bw'oyongera omuwa okutu agenda kuddusa akuyingize mu bintu by'otategeere ensonga tujja gikwatako nga tumaliriza akuwagira n'akuwaga gw'owadde okutu yasinga okutulaga tumutegeerera ku biki by'osalawo okukola gwe munnabyabufuzi bw'otandika okusalawo ng'okkirira tumanya nti akuwaga gw'osinga okuwuliriza naye bw'otandika okusalawo ebyamagezi ng'otabagana ng'otereeza nga weekengera kitegeeza nti akuwagira kati gw'owuliriza lwaki tetandikidde wiiki ejja nolwekyo abantu buliriza obayi because manye songe ne chage na mas Kenya etsebu a week eja lwachi tetandikide awo okay